سلام تي في. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amrun ya tulaba kusalamu TV njagala kuwaniza na temu program ya feno mpya atenga nganzi okusuke komo ngabuli jetu gama tibuli sawa wezwela nya ezeshiri unakulwa mkaga program weno ebema zoku kuka kulutimbe lwa salamu TV elanga tugenda maso na kutundula ensonga za fe ezedini ensonga za fe ezetukumira mbusilamu okulaba atino tetusuka wetu walikomye tusuloku langa tuzimba mbusilamu wa fe nukulaba atino edini yagenda maso na kulakulana ngabuli jo mweleza wundi ya hemu safa kalunji okubanga njikutusa kono kujitekera tekera atenga bulijjo nga mundi naba shekha babiri mu studio unakulwalero kusaidia ngene ya dio ninako mulangira shekha Umar Siddiq Ndawula ate kusaidia eno nembereyo ne shekha Muhammad Chigundu Meja tugenda kubanga tutambula nakulwalero ninga bulijjo tugama ntibizola sawa nya muno mugambe konti program ya fe enganzi ku Salam TV emazo kutubange tuka nore songa yo tubagaliza okulaba obulungi atenga tubaga matino mutugoberere bulijjo nemikutu jonna eji Salam TV eja digital kujja kubanga tusangako ngabuli jonja sokola kukonwa kwa radio ndi shekhe yalo otule salam kwa tulaba mwenyewe na baganda ba fa bismillah alhamdulillah obihi nasta'in buli omujo sinzira okubera nti otulaba era ngo tuuliza okirize mbagame nti salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ate kusaidie noni nayo meje shigundu. Abalabi ba TV salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rumuka golwedde twalaba mutwe guno okusuke kumo. Era twati matima kumpanji tuli ba mukiso kubanti ate nate olumuka galuno tugenda maso no musumo gwa fegu nugwe gumu. Nenge omumi kubitwa koma ujukire bulungi ekigambo kusuka kumo alghulu mul warabu twakira banga kigambo madhmum. Allah yakivumirira mu kitabo cha Qur'an ombaka yakivumirira nabatu kuimbira balongofu bakivumirira. Naam, omunja tulaba bwetu tutandise program ya feno okusuka komo. Tugenda kubanga tulusimbulawe twatandika twalaba bifananye byokulabirako ebya byafayo mirembe jayite jaba sahaba ya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tugenda kubanga tutandika unakulwale. Nenga sina kutandika banja batu yunzeko. Tujja kuda yetu sobe tudwachi twitaga abantu okulira program eno okusuka komo kitegeeza ki makulu kyagalimu cheki kigono kasokena okusuka komo kwe kusukwa ekyo omutonzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala okule ombaka kyayigiriza gono yagala okuyita wifananye twabiraba ombaka yawasa abakazi weyoga tya anze dini numa nyonyo abakazi mbavuddeko yasibanga nasibuka anze dini numa nyo no siba throughout tofuna mumpera obigisa ne dini abantu balabawuza nti dini bugubi nti dini kive niinga ate byokola byonna Allah tabisima n'abantu batamye dini nofuna omusango ate nobula nobuza. Naam, Sheikh Siddiq nebirala bingi gwe ogame nti yala kusomesa abantu kusuka komo dwachi abalungi mwenda abatulaba omuntu yenna yetegereza obusiraamu buno tubugenda okujja omulembe gwaffe guliitambula n'omubaka waagwo Muhammad sallallahu alaihi wasallam omulembe ogwo gwe gusembyeyo mu mirembe gy'okubeera ku nsi gwe mulembe ogw'enkomerero bwe gunaavaawo nkomerero yegenda okuyimirirawo omubaka kye yagamba sallallahu alaihi wasallam ti bu'ithtu ana wa sa'atika hatayn nze okutumikwa kwange Allah yantuma nenzija nenkomerero nga tuli bulembwe nalaza engaluze engaluze kiregeza nti okuvaawo kwe kiyama yeddawo naye mabega emirembe egyatukulembera miyitirivu nga jonna jirina ababaka nga ate bonna basomesa busiraamu emirembe egyo ng'ogyeko guno ogwaffe jirina engeri gijyatambula mu kunsi kuno n'engeri gijyakolamu obusiraamu jirina we gyafuna emirembe ne gibeera ne we gyafunira obuzibu omulembe guno ogusembayo Allah subhanahu wa ta'ala yatuyamba obuzibu
bannaffe bwe basanga mu ddiini Allah subhanahu wa ta'ala ab'omulembe guno ogwaffe ogusembayo yabuggyawo. Obw'omulembe ogusembayo obukalubirivu obwo bwe basanganga abatukulembera emirembe egyatukulembera ab'omulembe guno ogwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah yabuggyamu. Allah jagati wama jaala alaikum fi ddiini min haraj. Obwaffe eddiini yaffe mu nkola yaayo teyagiteekamu buzibu, yagiteekamu bwangu. Kibulangaga nti la yukallifu llahu nafsan illa wusaaha. Mu byenabawa tewaliwo kye nabaga nti mukole kino okugyako nga nabalagira kyendaba nga mukisobola. Kyemusobola kyemujja okusanga mu mateeka. No. Sayidi eyokubiri, waliwo bye baafunamu obuzibu ne bibaleetera emitawaana. Fa ab'omulembe guno Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ab'emirembe egyayita buli we baafunira obuzibu, mwana wattu fe yabutwekesa nagati bannammwe baafunira wana obuzibu, mutegeerewo nammwe temuyitawo ne mutuukamu ekyo kye baatuukamu. Obujulizi bwange bbiri bwe njagala okumaliriza nabwo kigambo kye twogerako. Allah subhanahu omubaka sallallahu alayhi wa sallam yatugamba عليه الصلاة والسلام يقول لا تتبعن سنن من كان قبلكم أبانغا بامبوليزا هذا قلت موين زوكي ركو ماتيا نمولون دولا نمولون بريرا انتامبولا انكولا ووفو بابا بابا كورين برا نهي موين زوكو بالي نيو وكاگيري حذ والقذة بالقذة نغم وباجيكي جيري نمو مزا naganti hatta law dakhalu juhra dabbin niwe banabanga bayingira mu kituli kyenswaswa ya bulabe eri omuntu nyo ya bulabe yaganti la dakhaltumu mujja kukiyingira okuyita tulagira ampuliriza eranda bo mulungi yali atwekesa okwata obufu obwo obwabali kibava muganti ya Rasulullah Al-Yahudu wa Nasara. Eh. Otegeza kulinya kagere. Nkola yaba Yahudi. Yaba Yahudi batu soka kuhusi kuna. Ugumunembe guwa Musa. Neba nabibi. Wa Nasara. Ugumunembe guwa Isa. Naganti kala faman. Bwe basi bintegeza. Orumba tegeza bani. Zima guli? No. Okay. Bwe chima bwe chitio. Umbaka sallallahu alayhi wa sallam. Okusuke komu. Ya tugere ku hadithi eno wailo nabadde tulako mchitaba chita mausu'at wekunganyizo liya almanahi ash-shar'iyya eriye bintu ebituziyizibwako mu sharia ekunganyizo kine kitabu muganda wafu yagezaako okulondola buli kimu ekigwanibwa omusilamu okusinzira mu mateeka g'omusilamu sharia yesharia kitabo kino kyakunganyizibwa Abi Usama Salim bin Eid al-Hilali achari mulamu ebitabo byekika kino biri bibiri byenakalabako ekitabo kya bakita era mausu'atul manahi shar'iyya fi sahih sunnati nabawiyya kya Muhammad bin Salih Salih al-Fawzan ebitabo biri bimeka biri naye mu kitabo kino kino kine mizinga ena naye mu muzingo ogusooka tulimu yaleta naganti باب الزجر عن الغلو والتنطع omulyango omusiramu yenateekeddwa okwesambira ddala okusukka we yandikomye mu nkola gyakola mu eddiini munzisamu engeri gyassa mu nkola eddiini oteeka kuba mwegendereza obutasukka obutayita owandikomye tunulira hadithi ya Abdullah ibn Abbas jiyaleetawa Raji kugambi enti abatu kulembira kano katebe baka guamu. Elani na binaka tulaga. Nekaba kosa. Kati fetu zoru vanyumaru wakuba huo abagunde mkatebe. Aena feka tukube. Obaka haba kubada. Allah chagamba. Mukurani, Allah msuratul maida tuja jitu nuri yako. Allah ganti ya ahla alkitabi. Allah nabaya bada muda. Naganti kuli ya ahla alkitabi. La tagulu fi dini ku. Bagambe mwabanna gabatali basira muleke kusuka we kwandi komi
munkola ya mweye dini ya mwe era gaira lhaqi kuba buliwo suka wani komi chobo tuseko tegaba mazima obo funu ya kuba mazima obo funu buliwo suka wokoma munkola ya dini yo chobo lazeko tegaba mazima era wala tatabiu ahwa qaumin qad dhallu eram bimteko okwewala kwekugoberera okwagala kwa kibina kyabantu ekyabula wa adallu kathira wa dallu an sawa'i sabil meje kyagambi nti mwana wotu okomekereza obuze nga tokozota obuziza nayinga direction wo iso kubula werimbise oyise mudini nti gujagadde nnyo kuba kuaga robota de mukola nyo mboiseo wali olabiye okomekereza olieri ngo fulumi ate mudini ate ngo fulumi mudini eyo kubire ele musura musura toma ida ai ansa mu musambu twa tujja kugira bako tuna batufunya obudde endale ni musura tunisa Allah subhanahu wa ta'ala yagamati ya ahlal kitab la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allah illa alhaq jitwala baluliku mtandi kwa eyo jimwala ba kutandi kwa sura tunisa ya 17 mwemu chesi nzo kwagala mu hadithi ya Ibn Abbas kuba Qur'an ni hadithi Allah umaka ya ganti ala inni utitu al-Qur'an wa mithlahu ma'ahum za Allah ya mpa Qur'an na iya jipira kaya jifana gana chesirwa iya sunna biebi gambo biebi taputa bino mkur'ani ya biyogira kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ganti wa anzalna ilayka dhikra nina kitu kyenna kusako ze sunna litubayina linnas osobolo kuzinyonyonyesa abantu manuzila ilayhim goba nyonyole ekyo kyemba sizako mu Qur'ani naam iregeza ati akoze se bigambo bya sunna nga nabyo wahyu bubaka anyonyola abantu Qur'ani mu bigambo bi abaliwo abawangala na imwe muri Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ono kake nsamu dini ensonga zino ze tuogera ko baganda bange za bumanyi kino kyo jaka lokuti bagamba abampuliriza abalunji ensonga zino zetaga knowledge si numbers knowledge tezigwana kwenganga ngato njabangi bebala ntyo nzenda babweti no bino birabibwa Allah subhanahu wa ta'ala biyawo kumanya chovula bantu tetuze kutula no butuzi tubuziza ba ahlu la ilmu mugamba chiko kino chitugenda okwogerako kwe kuita na bino ndiraba sima guri asubulu okuyi okusoma adda yo nakolata nakamera nasoma gwasubula andaba ngo solo genda okutunda ku genda otunda ko tuli tuli mu mawsu'atul manahi shar'iyya volume esoka page kwetusoma eri bibilia na mwemo yahya bukiri bibilia na mwemo hadith ya abdullah ibn abbas radiyallahu anhu qal agama taqala li rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdullah agama ti umbaka wa allah yangamba dhata ghadat al-aqaba amacha getwaka nyugirira ekiwaje ekisoka kibaita jamratul aqaba ogugwali mwaka muhammad ngagenda kufa kubanga hijja yajikola kunkomero ya bulamu naam ampulize omulungi omubaka sallallahu alaihi wasallam bino yabyogera ngagenda kufa kuba hijja yali mu bulamu bwe kunkomero yabo kati bali mu hijja abdullah agamba nti wa huwa ala rahilatihi mbaka we ngambi ebigambo bino yali alina kunsoro ye waguru nangamba atya nangati ulqutli hasa nondero buyinja bukube ekiwaje yali agenze eke makka tukozesa buyinja sahih okanyugirira eki ekiwaje ekiwaji nga tuina neso nga lwaki tukikanyugirira ihya'an li sunnati ibrahim alayhi salam wa iqamatu dhikrillah kuzza nkola ya Ibrahim bujja nokula musa enkola eyo so nokuyimirizaawo okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala sote kuba saitwani ekirojo kyeta kumanya auteriwo gati batu gamba tukulonda obuyinja chovula nti weta gaga yinja ganene sema twali kuba tulishibali wabula tuyo njo obulinja
buliwoka kasuka nojukira Allah ati bismillah Allahu akbar naam ibn abbas atugamba ati aganti umbaka ngamba ati ulqu tli hasa nondero obuyinja kuba bwe bugendo kozesewa faltaqattu falaqattu lahu sab'a hasayati nemulondero obuyinja musanvu hunna hasal qadh al khadhf obuyinja obu ngabwe buno obutono bose bolokola bote kaba kayinja katono teliba jinja dene faqal bwe mubuwa bwe bumuwa ombaka na agamati amthalu haula'i farumu obufanagana bwe buti obuyinja bwe buti obutono bwe buti farumu bumubanga mukoze sokkanyogerira summa qala oluvanyuma na agamba ya ayyuhannas wanoi wali ekimnyusi oluvanyuma ombaka agati ya ayyuhannas abange mwa abantu ono atusiibula eno hijjatul wida eno nkomerero ya bulamu bwa mubaka sallallahu alaihi wasallam atukowola nti ya ayyuhannas lwaki nze sikowola banabanda abatulaba sawa zino tyabange mwa abasiraamu abatulaba owange gwe omusiraamu yenna wawoli osinziira okukolera obusiraamu bwo iyakum walghuluwu fi ddin ali ku nsolo waggulu omubaka ali ku nsolo awisawe yani yali akoze guluwu owulidde yeekesa yeekesa abantu b'omulebi hijja eyo erimu ebigambo omubaka yayogera nnyo ku sosayate ye n'agirambikira mutambule bwe muti mukolanga bwe muti mukolanga bwe muti kino temukikolanga mu hijja eyo era erimu ebigambo bingi naye mbu yagamba aga nti ya ayyuhannas abange mmwe abantu iyakum walghuluwi fi ddin mwewalire ddala nesse kwewala okusukka we wandikomye fi ddiini mu ddiini yamu fi ddiini kiregeza nti alghuluw takunu fi ddiin okusukka okkuma kubeera mu ddiini alghuluw okusukka okkuma kubeera mu nkola ya muntu yakola mu ddiini era abeera ma itiqadin tam nti kyaliko eyo yeki kyekituufu kyennyini kyekituufu kyennyini naye wulira fa innahu lwaki nkibeekesa ombaka lwaki akitwekesa egati fa innahu ekyo kyemulaba ahlaka man kana qablakum alghuluwu fi ddin fa innahu mazima ddala mpuliriza ahlaka man kana qablakum teriyo kyasuula mu kuzikirira teriyo kyasuula mu ntata man kana qablakum abo abaabakulembera okujjako alghuluwu fi ddiini okujjako kusukka we bandikomye mu nkola ya ddiini yaabwe atulaba omulungi ali ku Salam TV ensonga bezo bezitambula sheikh kiguna tufu ntulina omukisa nti alhamdulillah fuwa newaffe uganda ate ebyo tebiriiwo biriwo bitaliiwo ebyokusukka ekkomo allahu almustaan egimu ku mitawaana omuma y'obusiraamu gyefeesinze olwaleero mawdu eya ghuluwu fi ddiini ifa tuli bahalus sunna wal jamaa anti twalaba luli mu kutema empenda alghuluwu fi takfir okusukka ekkomo mu kukafuwaza nojja omuntu mu ddiini eddiini gwe tajjaamu nitulaba okusukka ekkomo mu kutema empenda mu kutegeera ekigambo al jamaa jamaa kyeki umma kyeki nitulaba okusukka ekkomo mu kutegeera omukulembeze aliko obujulizi obuli mu bigambo by'omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe butegeeza nga ffe tusukka ne tuyitawo ebyona biri mu ddiini badde nga ndi kusukkakomo mu kusaala mu directors mu kusiiba mu kugenda mu hijja netuddya ba directors ntubafuula ba umarau ba his excellency ba director ba dawa mu community mu society ez'enjawulo nolwekyo ghuluwu kigambo kya kabenje nnyo omuntu ayambala ejjuba etaliiye ghuluwu omuntu akola bubi daawa ghuluwu ghuluwu mathumumu kivumirirwa nolwekyo community yaffe wano ate si yokka yokka tubadde ku misomo gye tubadde nga tulaba emisiri bavumirira ghuluwu gye bakomeza wala nnyo ezimbabwe bavumirira ghuluwu sudaani bavumirira ghuluwu ghuluwu kigambo kya kabenje nnyo
nga bwe tujogenda maaso tujja kulaba ebifaananyi biwerako ne biki byekosa ne biki byefiiriza. All right, mulungi atulaba ku Salamu TV tuli mu programu ya feero okusuka ekkomo. Ndi ne Sheikh Omar Siddiq Ndawula Mulangira awamu ne Meja Muhammad Kigundu tunulira ensonga zino. Muhammad Meja ngambye nti wano mu Uganda weebiri naye nze bw'osome hadithi ndabye nti atulaga nno tetusuka ekkomo mu ddiini yaffe mu kusaala mu kusiiba mu kutoola zaka mu kugenda e Makka size empagi ez'obusiraamu. Akulu wa billahi tawfiq gulubu bojo kujogerako mu gwanga lyaffe gye tutadde wala nnyo era nze nebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti akyandiseewo nga nkyali mulamu okubeera mu abo omukisa guno we gutuukidde nga ni mu abo oboolyawo abatusobola okuteekako ka contribution kanga akatono lwaki olw'ensonga wetuli tewawoomya nakabululu wetuli obusiraamu bw'eggwanga webuli tebuwoomya nakabululu tewawoomya digobe mu ngeri eno bino bingi mu busiraamu bwaffe tuli mutafarriqin tuli baawukamu yabukamu no n'ebibinja ebyenjawulo bwe tumaze okuwawukana ne tufuna ebibinja ebyenjawulo ne tutandika okubeera nti buli omu ayina engeri gy'alaba mu munne tutuusa okubeera nti bannaffe basiraamu bannaffe osobola okulaba nti si basiraamu banno obafulumya lwaki olw'okubeera nti gw'olaba nti ky'oli bwe buki bwe busiraamu oli kyatali si busiraamu ekyo nno kimu guluwu efuusi ekizibu okutuuka okubeera nti tusonga ku bannaffe tusonga ku bannaffe eyaana nti oyo si muki si musiraamu naye nga gw'osongako muki musiraamu lwaki mwafunye obutakkaanya mu busiraamu bwammwe mu mbeera yammwe ya bulijjo n'engeri gye mukolamu obusiraamu bwammwe guluwu etuuse mu kusomesa mu kulambika engeri gye tulambikamu ebintu eby'eddiini tubijja mu kubirambika mu bwennyini bwabyo ne tubirambikira mu kifaananyi ekitali kyabyo nze tulaba nti n'ekirevu kyange ndaba n'engoye zange enkendeeze nsobola okulambika mu ngeri eyo ey'okusukka ekkomo nga nambika nti atalina kirevu si musiraamu munambika y'ebintu by'obusiraamu mundabika okay. Ndabika. Appearance. Nga tuyokalabise bwatyo yahya talina kirevu ne percentage tuzigaba imaani yo eri ku ataano eyo eri ku kyenda eyo eri ku 0% biri mu ddiini ekiwuliddeyoguluwu guluwu kyetukoze mu ggwanga lyaffe ereese okwawula wakati w'eŋŋanda abavubuka abafaanana abalabika nga bwe ndabika bangi guluwu eno yatutuuka okutwawula ne bakadde baffe abatuzaala nga basiraamu ddala n'osanga omwana nga taata we amulaba nga alaba omuntu atali musiraamu n'osanga taata ng'alaba omwana we ngaeyava mu buki busiraamu nga ti fe tuli basiraamu abaana baffe batabuliika taata alaba nga musiraamu naye alaba mutabani we nga kyaliko ye si kyaliko naye nga bombi bati basiraamu kati bw'oba oyogera ku guluwo mu ggwanga lyaffe gyeri eri wali waggulu egwana kujjayo buli mwalimu yenna buli seeka ateekeddwa okusala amagezi abantu bagibweyo waggulu awo bazibwe ku wasatiya ey'obusiraamu. Omulungi atulaba ku Salamu TV nsuubira ddala bulungi nnyo nti abantu bano okugenda waggulu awo muwe abatwalawo era ffe tulina obubajja bwe tukomawo mugenda kumbulira baagendayo batya era lwaki tuyetaaga okubajjayo oli ku Salamu TV programu okusukka ekkomo kalungi Hamsafa tukyagenda mu maaso katumulemu katono nnyo tugenda kuba tudda oluvannyuma lw'okufuna obubaka buno.